omuntu yenna alina okwemulugunya ku nsonga yonna. Oyinza okuba nga weemulugunya ku mukozi w'akakiiko, oyinza okuba nga weemulugunya ku results, oyinza okuba nga weemulugunya ku ngeri ki gye baakuyisaamu. Ekkubo eriri mu mateeka erikirizibwa kwe kugenda mu kooti. N'olwekyo buli muntu yenna alina okwemulugunya oba kwekuusa ku ki oba kwekuusa ku ki, ategeke obujulizi bwe, ajjukire mu kooti, kooti esobole okuwulira omusango gwe emuwa obwenkanya. Akakiiko k'ebyokulonda kalina emitendera gyako egikakotambulirako era gikola. Ffe tetusala musango ogwakawala ng'ogwakalenzi tetunaguwuliriza wanga tetunagumanyako. So ebimu bibyera bya mbu. So akakiiko tegenda kutambulira ku bya mbu. Akakiiko k'ebyokulonda tekatambulira ku bya mbu. Kikava kagamba etteeka ligamba tutambula ku mateeka. Amateeka gali muno googera ku kulonda, ne googera ku muntu yenna alina okwemulugunya gy'alina okulaga. Akakiiko k'ebyokulonda kasaba buli omu eyeenyigidde mu kulonda kuno, okulonda bwe kunanga kuwedde, yeetunulemu, yeekube mu kifuba. Tutandika n'akakiiko k'ebyokulonda twekube mu kifuba. Tujja kusuubira nti n'amawulire stations zijja kwekuba mu kifuba, ziyite abakozi baazo, zitunule amawulire ge mwakola nti gano twakola bubi, twano tetwatuukiriza buvunaanyizibwa baffe ng'abannamawulire, bagende mu byekwerinda, poliisi, bagende mu bibiina by'obufuzi nabo beetunulemu. Kuba okutunula mu ngeri ki gy'otambuziza omulimu si kya muntu omu. Kuba akalulu kano ng'akakiiko koogera okufuna akalulu akeerufu, ak'emirembe, akeesigika, buvunaanyizibwa bwa buli muntu yenna alina ekyokolawo. So bw'oba osonga olukumu olugalo mwoli obutaano oba obuna, bw'obeera n'obugalo butaano oba mukaaga, obusinga obulala buba butunulira ggwe. Kati ffenna okutwaliza awamu twekube mu kifuba, tulabe we twakoze obulungi, tulabe waba tulina okuimprovinga, tulabe ebyokuyiga biki bye twalabye. Tetulowooza nti omuntu omu yekka y'alina okwetunulamu, kuba okulonda kwa Bannayuganda. N'abalonzi ndowooza balina okweddamu nabo beetunulemu, bagambe kye twakola kyekyo n'ebyo byonna. Akakiiko n'amateeka gagamba nti omuntu yenna alina okwemulugunya, okwekuusa ku byokulonda kwonna. Ate bwe kugamba kwonna kiba kitegeeza kwonna, nga tewali kye baleseeyo, nti ekkubo liri lumu, kooti. So obujulizi obwo bwonna oba bukwata ku motoka nti yali evuga ndiima, yayita mu makubo agatali matuufu, byonna ebyo kooti. Then kooti ejja kuwuliriza, emanye ebyobulimba, emanyi etegeere ebyamazima, ekekase obujulizi, eweeyo ensalo yaayo. Naye ffe ng'akakiiko k'ebyokulonda kati ate tetusobola kuba ffe abaddamu ate ne bawuliriza emisango egyo. Misango akakiiko gye kawuliriza gyeyo eba ekaleeteddwa ng'okulonda tekunabeerawo. Naye afuta okulonda abakulembeze bano ku mitendera gya municipality ne city division nti baveeyo mu budde, bakeere, balonde, basobose okulonda okutandika mu budde n'okugalawo okulonda mu budde. Kuba okulonda kugalawo ssaawa 10, naye abeera mu line ssaawa 10 ajja kusobola okulonda. Katudde mutegeeze Bannayuganda nti era olunaku lw'enkya waliwo ebifo ebitaasobola okulonda ba members of parliament ku luli. Akakiiko k'ebyokulonda mu bifo ebyo ebimu kateese olunaku olw'enkya era 27 guno omwezi ogwa January ng'olunaku olw'okulonda abakulembeze abo. Mulimu ebifo 3. Waliwo ekifo ekya Kibanda North mu district y'Ekirya Ndongo, abo tebaalonda ennaku z'omwezi 15 kuba akakonge kaaliko ekizibu. Waliwo abalonzi ab'omu Ibanda municipality mu Ibanda district, abo nabo tebaalonda kuba akakonge kaabwe waliwo ekizibu, era akakiiko ne kayimiriza okulonda ne kategeka nti okulonda mu bifo ebyo kujja kulondebwa kwa lunaku lwa nkya. Waliwo n'ekifo ekirala mu Ajuli county eri Ajuli eri mu district eya Eleptong. Mulimu polling stations 18 ezaaliko emivuyo, era akakiiko k'ebyokulonda ne kasazaamu okulonda mu bifo ebyo mu polling stations ezo, era nako okulonda mu polling stations 18 kujja kuba kwa lunaku lwa nkya ennaku z'omwezi 27 guno omwezi ogwa January. N'olwekyo olw'okulonda kuli omwo n'ebyetaagisa already byatuuse dda mu district.
akakiiko kasobozesa abalonzi okulonda. Waliwo ensonga enkulu akakiiko k'ebyokulonda kyagala okukkatiriza ku kulonda kuno okwa local government oba gavumenti ez'ebitundu. Twatandika n'okulonda ba ssentebe ba districts, ba mayors ab'ebibuga ne road mayor w'e Kampala ne ba councillors ku mitendera egyo. Eyo local government wetandikira nga tudda wansi. Kati tugenze ku mutendera guno ogwa municipality awamu ne city division. Tugenda kweyongera mu maaso tulonde ba ssentebe ne ba councillors ku mitendera egy'amagombolola. Akakiiko kaagala okusaba na Uganda nti okulonda kuno tukuse kwesira era tuveeyo mu bungi tulonda abakulembeze baffe ku mitendera gino egya local government kuba ku local government ez'ebitundu obuweereza we bubeera. Budgets parliament zeeyisa ez'okutumbula eggwanga ziteekebwa mu nkola ku mutendera guno ogwa local government. Ku sub county oba kugombolola ebintu byonna bya government we biteekebwa mu nkola. N'olwekyo okufuna abakulembeze abalungi ku mitendera egyo gya local government kyankizo nnyo kuba kisobozesa eggwanga okukulaakulana n'okulaba nti programs za government zirabirwa bulungi, bazisupervisinga bulungi, ziveemu ensa, bannayuganda basobole okuganyulwamu mu nsimbi yaabwe ey'omusolo n'okulaba nti wabeerawo enkulaakulana mu ggwanga lyonna. N'olwekyo temugamba oba temulowooza nti twamaze okulonda pulezidenti, twamaze okulonda member of parliament, n'olwekyo bano tebalimu nsa. Ensa eri kwabo era buli kulonda kwonna ku mutendera gwonna kwa nkizo kuba buli omu alina oluwimbi lwe lwakwatako okutuukiriza obuvunaanyizibwa obw'okutumbula eggwanga lyaffe n'okukulaakunyanya eggwanga lyaffe. Once elections have ended, once the roadmap has been concluded, the commission will review the entire roadmap because the commission has said that, and we know that elections are not an event. Elections are a process. This electoral process, this electoral cycle of 2025-2026 started when the roadmap was unveiled. And some of the critical milestones on the roadmap were, number one, we had the reorganization of polling stations. We organized polling stations. There were 38,000 in 2021, and today we have got 50,739 polling stations. We had the demarcation of electoral areas at local government level. We had a period for the update of the National Voters Register. We had a period for nomination of candidates at all levels, and we nominated 83,000 candidates contesting for 45,000 elective positions. Then we had a period of campaigns of all the candidates, and then we are now in polling. Then we are going to we are tallying, we are declaring results. That whole landscape is part of the general elections roadmap. Each element on the roadmap needs to be reviewed. What worked very well? What were the lessons learned? What do we need to amplify in the next general election? What are the areas of improvement that are required? All of these will form part of an evaluation of this exercise. What were the roles of stakeholders? What did the media do? How did the media report this general election? We are hoping, for instance, that Nation Media Group or NBS or Next Media or BBS or whoever, that the media itself will also reflect on how they did this. So the review of how we performed will require that every person who had a role to play in the electoral process reflects and says, what stories did we tell? How did we report them? Are there gaps in our reporting, for instance? The security will look at the issues. How did we ensure peace and security? How did we ensure compliance with the electoral laws? The Electoral Commission will look at its own mechanism. What worked? What did not work well? Where do we need to make improvements? So that can only happen when you have concluded. But when you start doing a post-mortem in between a process, you will not have time to reflect on the real issues. And the purpose would be to make sure that you identify the root causes, not just the symptoms. But because it is possible to apply Vaseline on a wound and it will not heal. If a wound requires Septrin or an injection, that is what you need to apply. But if you come without doing due research and analysis of the whole process, you may apply and prescribe solutions that will not address the wound.